okwenyumiriza mu birungi ebiviira ddala mu kifo kino. Nze wano najjawo nga ndi muto nnyo nga sirina kye nnina ajjajja oyo, era buli kimu kyonna wano ndi mwana, buli kimu sisuubira nti waliwo omutendera gw'embuuse nga nguyiseemu nga jjajja oyo takola ki nga tamanyi. Naye teekateeka mmeeme eyo, buli muntu saba nga bw'oli era saba nga bw'oyagala, saba kirungi wano tebasabirawo bibi, buli kimu ojja kukifuna mbasuubiza. Kantwale omukisa guno okukoowoola kitaffe mu Ttonda Ssaabakabona Jumba Lubowa aligaweesa ajje atukolere omukolo atubuuzeeko ate atukulire n'ebifa mu Abenzikiriza. Tenderezebwe nga agulumizibwe nga weebwe ekitiibwa nga musinze nga bunimizaako weewaawo. Kasabe tutuleku bajjajja neyanzeege mbadde nkyakuba ttendo ne jjajja Kaliisa ne maama mugenda tuyimirire wano we mujja okutulabira obulungi. Banaye jjajja Kaliisa Katonda w'abajjajja akuwa omukisa. Sebo w'ekitiibwa Ssaabawonzi w'eggwanga lino, Ssaabawonzi w'ensi eno, Ssaabawonzi w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, bassebo ne bannyabo yenze Jumba Lubowa aligaweesa, Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Kola omukolo mutono nnyo mu bigambo 2-3-4. Omukolo ogusooka kwe kuwaayo ekitiibwa ekya Ssaabawonzi okyanjula eri jjajja waffe, kubanga Ssaabawonzi byakoze si weewaawo. Tukkirize tumuwe amafuta gaffe gonna asobole otusabira otutembeeta n'emyaka egikola ki egiddako. Ojja kusaba Ssaabawonzi atambuladde wano. Mukkirize gwe atasobola kutuuka ogenda kuteeka omukono ku munno, atuuka ku jjajja Kaliisa omusemberere omuteekeko omukono, tumujjuza amafuta ago agagenda otuyingiza omwaka ogujja. Si ewaawo? Nja kusaba Ssaabawonzi asembere kumpi, era kyekiyimiriza bakabona bano ne bannabbona mwongere muteekako omukono n'okukakasiza ddala nti oyo ye Ssaabawonzi w'eggwanga lino agenda otuwonga mu nsi empya eya Ttonda Namugereka. Si ewaawo? Nja kusabira ddala Ssebo Ssaabawonzi ogenda kufukamira wano, bakabona mwenna abasobola mumuteekeko omukono, abalina ddamula mumuteekeko ddamula, abasobola okukwata omukono ku munno tubanye amafuta gatuuke, kubanga tugenda gajja kuye. Yakusaba okwata enkofiira eno, sooka ogikwate kale umuteekeko ddamula. Ayi kyetonde Katonda gwe wanga, gwe Namugereka, gwe ggulu liiso ddene, gwe Sserubaale, gwe ggulu ddene, gwe ddoboozi, jjajja waffe Kaliisa, jjajja waffe Bamweyana omugezi, jjajja waffe gwe omuzimu, jjajja Ntanzi, tukwasa Ssaabawonzi w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Ssaabawonzi oyo agenda okuwonga abantu, okubajja mu nnaku, okubajja mu bwavu, okubawa okulya, okubawa okuyingira omwaka omujja, okutukolera ebirungi, okusamiza abantu lubaale, okuyingiza abantu mu buwangwa bwabwe n'ennono. Tumukwasa nga ye muweerezaawo Kaliisa Sseruyange, tutongoza ekitiibwa
ekya Ssaabawonzi mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono oyo anaatuwonganga mu ntonyekeze mu nnono mu Wuzi ne mu Lukoba. Jjajjaffe Ssewamala Musoke nga gwe nannyini kumalirwa mbyansi naggulu ne maama Naamala Namusoke, saba Katonda w'abajjajja akuwa omukisa, akuwa amaanyi, akuwa obuwangazi, akuwa okusumulula, ate akuwe okuluŋŋamya bakabona ne bannabbona mu nzikiriza eno ey'obuwangwa n'ennono. Nsabye Katonda w'abajjajja abawa omukisa kati Ssaabawonzi leeta buzege ekofiira togimuwa buli yagala kutugobye jjajja mukama wange Ssaalongo, kino kitiibwa kyo ekya Ssaabawonzi, era nsaba okulemberera eddala Ssaabawonzi mu kitikkiro ekyo akulembera ensi eno, eggwanga lino, ensi yonna mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Basabo ne banyabo Ssaabawonzi kamusabadde atule bakabona mmwe muyimirire wano. Njagala kubategeeza abakkiriza ti olwaleero nga tuyingira omwaka guno 2023 tugutandikidde wano ewa Jjajja Kaliisa. Ebadde nteekateeka yaffe nga tulina okukunga okuva mu mukono okutuuka wano, era nsuubira mubadde muludde okutulabako nga tuli ffenna, si ewaawo, nga tuzze okubategeeza ti enzikiriza eno ey'obuwangwa n'ennono egenda kusitula buli mwana wa muddugavu okutuusa ku ekyo kye weetaaga. Kaboza bassebo ne bannyabo ettenda eryo tugenda kulyongeramu amaanyi. Nebaza abayimbi batera obbavaako nga tebabeebazizza. Mwebale Ndongo mwine Ndongo gye mubadde mukubaawo nenga ndi omuyimbi walukaggaali munda eno ninenyi Endongo njiwulidde awo, naye mwebale kuba byuma. Maama agambye Jjajja Kaliisa agambye nti amasinzo gonna mu Uganda gonna gafune ebyuma bwe biti era gonna gakuba ettendo. N'agamba nti bano abakubi tubeetaaga buli we tunaabeera batukubirenga ettendo. Akaseera mama nga sinnamaliriza, manyi mulungi ebizibu byo ne bw'ofaanana. Buuza ku bantu bano ate obeeko ky'obakolerako. Nze mbeedde kike mwinsi tusiibule olowooza weetuli. Weewaawo agulumizibwe ng'atenderezebwe nga wewe ng'ekitiibwa. Amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago. Weewaawo. Bannange mbeebaza okusemberera olunaku luno. Tulusemberedde naye abanaaluyitamu olusi batono. Nze mbasaba ekintu eki entanda gye mbasibirira. Era buli ali ewaka awaga nti nze kuwasa tumu olumusivaawo. Bangi banywa emyenge ne bavuga bubi ne batomeregana, naawe ne boobeera ku bbali bakunonayo. Mbasaba omwaka guno oleme gugenderawo. Nsaba buli omu oba oli driver ng'ovuga bakama abo bavuge bulungi, oba gwe weevuga weevuge bulungi. Gwe ne bw'oba totamidde naye munno ajja kutunuzaamu emmotoka amalewo obulamu bwo. Bw'onoobeera ku kkubo manya nti gwe mugezi akola ki? Ali ku kkubo. Nsaba tuleme gendera mu mwaka mukadde kuba gugenda n'ebyagwo. Saba Katonda abajjajja bamperenye omukisa. Kyogamba maama Kulumani wano taliyo. Kulukulu oliriddawa tali yeeyo kuba mbadde njagala bategeyo akayimba bantu bano bayimbiremu oyimbire mu Jjajja Kaliisa. Jjajja Kaliisa Sseruyange naye kati sirowooza akayimba ako Kulumani yakayina okayina. Akayimba ako Kulumani yakayina ate mama takayina ku France abadde agala bayimbiramu obwedda banaye nga tusaalidde obwedda mpulira Endongo nga manyi tija gye kali France yeri kale mukanoonyaawo kabona suko kanoonyaawo mama abantu bano balaba ffe batulabidde ebbanga. Wali oyimbiddeko Jjajja Kaliisa yali akulabyeko, wali osabye naye oyina kye wali okozeeko kikoleko nga naye waali alabe bw'ofaanana. Mukubemu ettendo nga muli babiri, mukolemu ekintu kyonna nga muli mwenna. Tugende mu kusaba mu kuyingira omwaka nga muli mwenna. Supaticha gyekali supaticha tobwedda sikulaba obwedda sikulaba
njagala bateeke ettendo liri lyoba okuba ettendo liri lyennyini ettendo lyoba okuba oluyimba lumu. Basebo ne banyabo njagala okubategeeza bajjajja b'abaana mwebala okujja, mwebala okuyita mu mwaka omukadde ate mwebala okuyingira omwaka omupya. Njagala okubategeeza jjajja Kaliisa alina mmwe, jjajja Baamu alina mmwe, omutukuvu Ssewamala Musoke alina mmwe, emyoyo gyonna girina mmwe. Mukuteekako endiga ku kyoto, mukuteekako ente yaffe gye tugenda okulya, mukutambula kwonna kwe tugenda okutambula mpaka nkya. Mbasaba musabe ng'ate muli basanyufu, mweyagale. Bassebo ne banyabo nze okujja mu nzikiriza eno okubeera Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, jjajja Kaliisa oyo gwe mulaba Seruyange Ntanzi. Tukoze ffenna emyaka 20 nga tuweereza ffenna, nga musajja akuba ettendo, jjajja n'amusumulula, jjajja n'amuwa byonna byamuwadde, nga tuli wamu. Era mbakakasa mufukamire ku kyoto musabe mugenda kufuna. Bantu ba Katonda bweza, ani ataatulaba? Waliwo ataatulaba bwe twali? Waliwo atamanyi mbeera gye twalimu? Obadde osuubira okubeerako ne Ssenga Kulanama olwaleero? Singa si Kaliisa yalibadde ng'ali wano, mubadde mumulaba ku TV. Kati oba Kulanama avuddeyo naga nti ndi wa buwangwa na nnono, buli omu adde mu buwangwa bwe, olowooza gwe tojja kufuna? Kitegeeza mmwe abakyala bwe mulowooza nti tubalese emabega, mulabire ku Ssenga Kulanama. Olwaleero olunaku lwammwe. Njagala Kabona Kagoma, Kabona wa disitulikiti eno, Kabona Sekate, Kabona Kakoma, Kabona Weswa, mwenna mukwatireeko jjajja Seruyange tukube ekintu kino tukiggale. Era tugenda kuddamu ku luseedi ennene yali ewa Antony omwaka guno, mu mwezi guno ogwa January tutandikira wa Antony. Tuddamu ku luseedi ettendo lino lyonna tulikube wiiki namba, naye nga tuli awo ku kkubo. Bizinesi tugikuba abantu maaso bagikole ki? Bagimanye. Tugenda kuddamu obuweereza nga tuweerereza wamu, nga tuweereza mu nsonga yonna, era mugenda kuddamu mufune saaviisi zonna. Njagala okubategeeza mu ttendo lino lye tugenda okukuba, mukomeewo okusaba okwa buli Lwakusatu kwe twabeeranga nakwo ekiro, n'okwa buli Lwamukaaga kwe twabeeranga nakwo emisana. Jjajja Seruyange amaze okuntegeeza tyesinziza alizzeemu okuliggulawo bupya, mukomeewo musabe okukusa. Njagala okwongera okubategeeza bassebo ne bannyabo nti tugenda ewa jjajja waffe Lwajjali, tugenda ewa jjajja waffe Nakifuma Jjajja Ofono, ate omwaka ssaawa 6 ogw'ekiro kugenda kunsanga ku lusozi Walusi. Kati timunyiiga nti tutambudde mangu mangu, tulina obuweereza bwa mirundi mingi. Ate nja ssaawa 4 zigenda kunsanga Jjinja Busoga mbajjajja Bujagaali gye ngenda okubeera. Kale nno bassebo ne bannyabo tugenda tutambula bwe tuti okuzzaamu abantu baffe amaanyi, buli wamu tutuukewo. Naye njagala kubategeeza ti Ssenga Kulanama ono bw'aba mugonvugonvu oluusi ogenda kuzza ku bisazo. Kaakati n'abeera ng'asobola okutambula, n'abeera ng'asobola okufukamira n'asaba, ate gwe gwani? Gw'oyagala ki? Lwaki mwekubagiza? Lwaki mwekuteera? Bassebo ne bannyabo tuzeewo obuwangwa naki n'ennono. Maama nja kusaba osooke oyimbeyo oluyimba lumu ng'abantu bano bonna basanyuka. Nkomewo n'essaala tuggalewo ate tubasiibule, si ewaawo? Naye nja kudda mu njiri